tuli wano kubakumamu muliro gwekalakasa. Tuli wano febe mulaba kozi ng'omukufa budde nabyega naye tuli wano bakumamu muliro. Kozi firimu yasooka wafunye awaadi n'omusimbi ogutokomoka kati oyagala part 2 naye nga n'Abannayuganda abaafiira mu firimu eri ewedde gye baakuwaddeko essente empitirivu ng'olimbalimba abantu nti olabisa Museveni tewasobola wadde okuwa famire zaabwe bamulekwe emitwalo wadde 5 bwe giti. N'abo be baasiba abali mu firimu ewedde baakulema okujja mu makomera kati okunga balala. Toyina mwana Uganda, oyina ekizimbe mu America abaana bo gye babeera naye nga baatuuka emyaka egyekalakaasa. Leeta ku Solomon Kampala abeereko ku fronti. Ne Besigye naye mugamba aleete ku mwana wo oli simanyi Asamu bamuyita Asamu naye abeereko ku fronti. Lwaki baana b'abendi bemusibisa? Mwe ne muzannya firimu ne mutunda firimu ne babawa ssente empitirivu. Wagambye walabisizza nnyo Museveni mu firimu gye wazannya. Bwe babadde bakuwa awaadi baakuwaayiraddeko emmundu ezimuggyako. Ye baakusuubiza ddi okumuggyako. Kuba twalabe bakuwa awaadi ejjirako n'omusimbi omuyitirivu. Kati yawedde oyagala kuzannya ndala. Ne Bannayuganda muli basirwa ababe bazannyisa firimu. Oli nakugamba nti tikanzanye firimu eno ndabise Museveni bamuggyeko. Watugamba ojjako Museveni. Bote noga nti ate oli mu kumulabisa. Kati sebo zaako kikuba ekya firimu kyawedde musimbi wakufunye awaadi wagifunye. Oyagala party tuddo kimentale. Engalabi z'Abannayuganda zigenda kwekalakaasa obutambi buli coding bwe omukulu bamuwa awaadi n'omusimbi ate munaye yalabisa Museveni. Kemulitegeera nti muli mu kwebaka ng'obudde bugenze. Nze mbabuulira. Lw'olizuukuka nti mbadde neebase nga bugenze. Mubaamuwadde awaadi firimu gye yatunda ennyo. Walabyemu asalawo wadde mu nsi ye wadde akuli Owero si wano. Walabye ye yakyusa obukulembeze bonna obwa Afirika wadde omukulembeze w'ensi yonna. Tekwabaddeko ba content creator bazannya blue move be babadde wali. Kuliko omugaso gwe walabye ku baamukwasizza awaadi nti oyinza okuwuliramu essuubi nga bwe yakyusa obukulembeze bwansi ya Afirika ki. Naye ng'akugamba nti firimu ezo zirabisa Museveni naye awaadi ne ssente ze bamuwa bo bali bakugamba batumbula bya content. Kati kiri kyawedde atandise part 2 lack of what to do. Watugamba tufune endagamuntu ne tuzifuna mukulu. N'otugamba tulonde tweddire ewaka ekyo nakyo ne tukituukiriza. N'otugamba Museveni omuggyako mu myezi egi kati otubanja ki? Museveni omanyi waasula nejjo omulabisa omanyiyo. Watugamba tova kunyonyo olabisa Museveni omusse omwonoonye ebweru yonna. Ne twewuunya abantu baavudde bweru ne baleeta olukuŋŋaana wano. Waliwo ensi yonna ebulidinga esobola okutegeka olukuŋŋaana lwa nnaamu. Waliyo kati ndawooza mulabi ensonyi bazifudde obusungu ndi kati mwekalakaase waliyo olukuŋŋaana. Ate abantu bano abazze wano watugamba waba meeting adde bweru lwaki bazze wano? Bandize wano nga bazze kulaba gwe pulezidenti wa Uganda. Nange otunuulira abantu ba Nuupu kye balowooza n'ogamba neewe obutwa nve mu nsi eno nze era ngenda kuva mu Uganda ngende mu nsi endala. Tusobola kubeera na bwongo nga bwe Abannayuganda. I think I'm not a Ugandan. According to my reasoning capacity.